mbabulira akama wentere okukola tule mbabulira akama nshanga kekali dadikiriza falunamba wali nga tugenda omuwa katumale okukomezawo ddala omwana omuwala dadikiriza balunaba lwaki tomuwadde kati omuwala wanadda anaafunawo time kale sekita muteereyo cbs 49:2 oba 98 kyonna kyekiri kibi zonna zisigala cbs ewaffe mubusiraamu omusiraamu omukyakola abasiraamu bonna aba bakikozi kati wesitatoolera kwaji salaamu abasiraamu bonna aba batebamutooledde ate wemutoolera bonna baba bamutooledde obuvunanyizibwa bw'omusiraamu ku musiraamu munne ebintu biri mukaaga kusooka salaamu salaamu alaikum warahmatullahiwabarakatuhsabalakusiime nabaaliwo kati omulala gwe twasanga ku mukolo yagamba enjoge netumanya nti yali ategereza enjogeza saja wakabaka nno sala tatuse kusala tatuse waba atuse katugire kuwumuza sala waba atuse peiki zikiriza mukulu ebintu bino natandise ndi kiburiru nga ntusa kutuusa bubaka wewaawo zikiriza nsooke netondera abantu b'ensanze kuno abalina amaduuka ti abazadde abazaala saala mujja kulwawo nga temubalaba naye gye bali wewaawo zikiriza mukulu obutamala biseera omwana w'obulenzi ono wantegeeza nti wamala okuwaayo ekirabo kye mukadde wange wantegeeza nti agenda kuddayo ekikyusa wewaawo atambulirewo kiriza mukulu ebirabo bino byonna byetuleese zikiriza omwana w'obulenzi ono atukulemberemu atwalire omwagalwawo ekirabo ebisigadde naffe tubigabe ng'ate omwana w'obulenzi atadde omuwala mbadde manyi gonoobigaba okusaba omwana wobwala sala oyongereko emabega katono mwana obulenzi afune wana afukamira kuba omukazi muliro amirira tegwakasebo abaazi muzungu agamba nti nirudawu mavivi wansi oweeyo ekirabo kyo ate abaasi mugezi afukamiza kumunga omusajja bwabeera ngomugwi katuulire ebigambo emasikirawo eri awo abaasi yogera tuwulire wamulemedde omulimu nekisima ekwata kasindakasinda byalo abasa omukwasa ekirabo kye mukyala wange olina mwagala nnyo okuwadde ekirabo kino ekiri muttu kimanyi bwanyini kyo kyonna kyonna kyewetaaga kino engalo nindako sala kwata emasukireyo mu uganda olwo luzungu emu nebwebula yesu kristo aginoonya mwatta agituusiza amaka gaffe biri mwoyo byonna byeweetaaga toddamu kunowanga wanka satu enkozi omubisa etaani toziddamu zigoberera nyaliriza omwoyo omutuku okatu abadde wabeerewo mpaka mu maka gaffe tanula ebigere byo nga omukolo guno guwedde ogende webaza abantu abakulinyidde musaya bawano neeri mukagafule ng'abaana nga mubazadde nse bagonderenga abazadde abali omusavuwaze ng'ensonga ez'okwanjula n'okwanjula nga saala bwakoze munanabanga omusaayi gwa yesu kristo babeera omwatta ogwere muguvaako nenga bidde mbaganyibyerasabiko nga ababakabaka n'abalala nga bonna bali wano kuma nga ekigambo kya yesu kristo eyo otambulyengamu tokivaako kati mugeye
Daddy. Mukuru. Kiriza. Hey. Nago we natu kide wano dabi ya bidawo bidi ya basu bayo nange de te change. No. African new weather. Mogesi kaheba ze kumetroni. Mekamu ya Uganda. Mekamu ya Uganda. Mekamu ya Tata. Nange neba za metroni milimu ya tukole de. Webale kubele da wo. Mwana watu sara. Ida nange kutone la kalabu kano. Okiri tuse kunyumba ukampele mama. Akawe baba. Umadenga akamugabidde. Ai akatwali. Kale sala mugenye nda sala mulekale sala genda. Kololo obudde. Ah daddy kiriza. Wewao. Echa sande. Eh. Mwana omukatuli kimaka. Kwali. Jango sule doma. Ogire byonna byonolete wano wali basenga. Oh. Omukubi wa kulani asembere. Omuko. Asembere. Wale so muichi. Wale baba. Ah, kiriza mkulu. Yo kita. Basi ngomu ni mwagwa watu kwa lindo kufila dela. Ah, awunimu. So mbazo nazi jewano. Bakui sanga mianja. Ogenda tuza, kenda chike emu. Omanya ogenda kumikono mulala, milala. Ngambalini za jino. Sana genda, wukuto ichichusa. Dadi kiriza. Zengalo. Zikiza mkulu. Ngeri ona limujange nukubanga chukuza ako. Mkubiwa pulani yali jide dane vida andala wakulu mbaka na chukuza ako. Omuko agabie sala ja. Aulato jide dano vusubi nga vulange ni mchimali la dala. Chobo kula choge deko. Aba kutisa. Tuna mwaka imba ka Buganda. Wajivenu muna naba ina certificate na vitele mwaka mwaka. Mwale itila kutende icho. Icho. Ya kusababa bina mwje. Kwanga matengeza katonga jyote baizo tuga mtuga. Iyo ya chumutaja kutaji ono. Kwata nanga weli. Mbaka gena tubo uzako. Suzana jangu. Kuleke kuzima wono mbobafi ufano. Uwa uja ufango wende kumekolo. Zikiriza mkulu wende yotu ule. Tuanze. Nero pati wakua nsipiro wa saini zengomu wanika. Chichi no, chibufu chafu nubwa chieka yuki yunga tugenzi. Kiriza mkulu omano obule zono mbogo. Hei. Balilu no. Obaka waka wabu ganda abu wakinde wadyo. Kwa gamba, sito wakaka mkake. Ebi intu wino awagira dala. Waligwa wa indigwa. Safuri abu ganda. Olekirao. Chino kwa chokere nga mwagunga mia wami kulu. Mwle kila ukubele yu jembele nga mubanja saba sajia kabaka. Nga naba langila naba mbeja tiwali umu yali ya mubanjiza. Mwle kila ukuwa gira banda vya bufuzi. Nga batu wa mwolo Uganda. Temuli unu. Abo tukalekele dala. Saba sajia kabaka na ye ntambude na ye. Asoko kwa ate lukuba nanta wetwa. Kajikuwata tukamenti katoto mulunjo wekisa. O tuwele mkama, o tuwundo kole kemi kisa jwena pafi omuku menga. Tata kiriza. Habana vale fe kaba kuhweta wali. Nadi ono namugambi ono ibula. Ewe nazena bu. Ewe. Chize ni namba vile asatu muna namba kaba kaba Buganda. Mpoji da. Sebo kiriza mama naba gerika manyera yeno smilo mama hiyo. Mama yoyo. Mazola yana smilo jampati. Mwaga yako chimu.
Ije muzo uyasanga kumukoro nakati ya chance kero anda bagoji runga mye mikoro mkubigizenya bachala balekero kubala legingi abagambi temudamu nadi kiriza ewa mwabagenda na bakuta wabakuba mkongo atode chenyuma nyuma bamusezi kiriza mkuru mwiyemba jemufa kibuzanga tona baliruno nchi tumusimye nyo mwatana apida munga mtikuwa masanya laze Mugagaba wa nyebusingo kusanga yu mchisenye nga kuli muzikizo Ye mkulu Tabanganya mubilu wa babule mamba Olutuka Mchagende Atekeko mjoya na juki ya nkoro nako nyo Mano eva kuwa iba plan totu ulawai kukugeba umu Dala Ajaye yugeza agama nisima nyo wa muka mamu tuwa kikiru zila Jori nchwega lala muka nyinga ya nchisinga afa Soko jisumulu leveru zila Olwe sumulu Olo guno Ok Nikole minene Sawa mko kupasa kokeno okirize atemanya ko sala bila mpango mchalawa kuasi ndo mkonga la kuasi ezo muzileketa muzileta kubabadze babiri muzileta muzileketa uzizayo mkuasi neje amanati badze babiri tunako Tunako njimu kanyisa venga ayo ateka mwecho mwabagenda kubiyami Mwabu webala ambi nizambo kazi jetule seja ambale mjijobe na wabulijoba Iweo kayo kaja aina Kupa kazi Katumwene kutransporti Uno mwana wa Maria Kayimba nalike Bana mangabobu nenzi mjemu tuwalevi njimu nabia fufi Na itakebu Abana abawa na masikuluba nsambe mwanda Nalikebu kala mwanda Tata abana masikuluba nkwebe nabia fufi nga mituwala mwanda Mkwa sepa kasa mkondo miwo Aha Kati mko Na waka watsiga denge mazo kubuza Kuno mwana umkatuli kimaka kwa alire munatu ke mnyumba Uli mtuwaja kusoma Pio boki sisengangu ugende yunga bakuwa Mko gundi Mko lumeganga bamuwa wano mbugando zaako nota bangalo utinga mbuti I know ya mwena ye mwena umukamu mfunze mlakade wange mazade wange awataka yu chitundu mwena sanse nyo kubala wa mwujamu mtuwa de Ebanja, ila mpweza mkwano Mkwana mbadala, mjia mwoko Seo mko Mika mwako gela Msajja mganda Ile mganda, msajja onoko ya njula Uwezo kumsa mkuo Ngato mmanyi Mufuza wa langila Nzeo mlangila seka manya kenefu Ela ndi mganda wa Sara nzikiriza okumukuwa abe mukyalawo nawe obere mwami we so neyanze nnyo ebimpereddwa ng'omuko so neyanze ege mwanyanze mukume bulungi omututu talina bala ya denerium era akome wano nga talina bala yadolufunyiro neyanze nnyo neyanze sasenye kabaka awangani Angira wewa lebi kwa wimali za bulungi Tata agame jimukama mwomu kisabazale na haba longo Echogota chiwiti Anaba wenda mkuwe lila Singa sengate yali mkazi singa ye tata Atena ono mga mwana mwenezi wa liruno Mchitata mugambi azale na haba longo Nete haba longo na mkuwe lwa neko kumacha mtuntu na haka unge yesu Nye lasiwa kusinzi lila Tata kiriza Tulindiri dombaka Wewa ukamwanyiza chikide muyanja sento ogomu vigabo kimubi vidi